Ne mwana msoke soke muimile koko waneno mwana. Ni mwana ebyayiro sibitegedde mwana. Imputa ejo yaomi. Mutufu mwana. Nero bitusaze mulokola alimbanyo na yandikoze. Walai muloko ebyalero bye bitusaze. Ne mwana omwa mwasa nakwe bifi bibiri juka bikifi kya bitano. Eno wansine musulayo ku bifinga 8 ne muvaawo ne bifinga bingi ne tugabana fena ne mwana ebyalero bye bitusaze. Mutufu. Naye uli amukubulire. Na nkadde bitusaze leero enchata jatuona kubanga genda kola. Kitufu nyeto choyogedde. Ne walai. Tusangewo. Sawa nyada. Mukola ki wano? Mukola ki mukube ekyo? Bano kazinde boyi. Mwe. Sawa zino sawa nyaza kiro 5. Mukyali mukuba mukola ki? Bazadde bamwe ye bali kuki? Mukyawza sawa gokola kiwa. Oli mu nyumba. Kati namwe abavubuka abakuzeekuzeemu mwe mwali badde mubuulira bana abaana abato. Yete musobola yadde okubabuulira. Kati gwe okola ki? Okola ki wabweru sawa zino? Mami akomawo late sawa 7. Ewaka mbeerayo nzekka. Ate taatawo? Tata akomawo sawa 9 oluusi asulayo. Ate gwe? Nze waka taata wange abeera musunguwavu nnyo era ffe waka tumutya. Buli wajja ffe tudduka mu bisenge. Waki mbeera mu bisenge? Waki sijja ne mbeera wano ne mikwano gyange? Mumanyi? Kati mwenna njagala kubazzaayo wammwe omukoomu. Simango valo ndi amuze zino meka. Satu. Bana mwe njagala mumanye nti nze wano ate mwe namba manyi ne bazadde. Simanyi katamidde. Muwulire. Kale bujja. Tubaleka. Emize bajicha. Wakanye tubaleka. Emize bajicha. Bano ebatunula bagenda kundya bunya tisafumbi. Nola abatunulaga bagenda okufa yo bagenda kola ntya. Kati kamba weno then mwe muli eno. Naye ate bali basatu. Ngenda kola ntya ate mwe muli babiri kankole bwenti. Naitwa swasi banjalangi mmere bifombi eri wano. Menje bamala. Muli eno. Bano bali eno. Iyi, sengo tuwadde nsono nga bali obadde nyo. Mala muli eyo. Ne bannamwe njali ebaluma. Naye ate ffe bannannyini mmere. Kati olwaga kola yaga kundopa. Togeza no gamba mama yadde ekigambo nti oba abaana badde ku mmere. Njokusuna obwo obumu obwo muteekeko gambuzi bikire. Kasiduwala. Mama muli emmere baana bange. Tubaleka. Emize gye bajicha. Wakanye tubaleka. Emize gye bajicha. Tubaleka. Emize gye bajicha. Wakanye tubaleka. Emize gye bajicha. Mbate. Mwana matuwedeke salewa haji kuduwa. Chakafala netufuna tuwaita. Mwawaddeyo, bazo mangate mulya tubanonya mado twamama watukole tuti. Chakafala netufuna wana tuwaita. Nayo manchi yembera tetubasanga bamulokole kumputa. Bali kubibyo. Tetubasanga bamulokole kumputa. Ya mugambo oli kubibyo. Yembera. Chichi nawe. Oli stata wabano. Twale li. Oya jeno kakake. Sanga wano. Lange. Boy ngeze. Joshua. Hai. Muduka mulaga. Bade siduka tata. Obadde tudduka siraba. Gwe mayiko yolaga. Ekidumu sikiguddemu. Ekidumu sikikuguddemu. Kakali ye wali kabuyonjo. Neda tata ziri wakayikanya. Kalabi kodda wano kumawa. Ekidumu si. Kiteekaawo. Kiteekaawo. Kiteekaawo nja kijjawo. Muli mukuwenjera bwenjezi kuva ku machamba nyomba nonya. Muli muchalu mule puka bule pusi. Mwogera ku byemmere mujitewa. One yantutewa haji. Okakasanja kututewa. Ye go antuteyo. Nja kuba. Ekate eri mmere. Ate mama bira. Ate njogera nawo okutte mu nsawo.
nja kukuba Joshua mama abeerayo emyaka yote isobola kufumba ebikozesebwa bibaayo ate noyogira nabo nga bukudda ate tata wansobera wabuuza omuntu n'atakuddamu ng'oyomba wakuddamu ng'otandika kati oba oyagala tukole ki wanje ngola ntya oyomba ntya Tetubaleka, emize gye bagijja. Kikyomagamba gonsobedde anti ebintu byonzi kyoba byantamye kati omagamba ganondeta nga munsiko buli kaseera nga sibyagala kati bebi laba ate sintwalako ewo naye buli lunaku nondeeta eno ati okimanyi ekizibu ekiriwo ekizibuki nina omukyala buli kadde abeerawo omukyala nange nina omwami ako ekirungi ekiri ku wange at least agenda olumu n'akola safaari n'abaayo banaasula nayo pozi kati kyetujja okukola njafuna olunaku gwabajja ewange lwabajjeeka olubuto kati bebi olunaku luli bajja olwo ninamukko kuba kati naye si bwangu kati kikibi kati bawo kyakugende tugende kati era tuze buzeera tukomyawo ati naawe obumanyi kati jantugende leero kati nno gwogenda okutukulembera mu sappule olidde naye ate ndowooza kati engeri mwena gye mukuza ate nga musoma ogenda tukulembera mu luzungu si bwe kiri In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom comes, thou be done on earth, as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. kale nyabo Okwa mukyala muno omulaba bw'ayambala mukyala munnange esi mukyala munnange singa mufaanana oba kati abaana abasibyani atambudde avudde ewaka n'omwami taliiwo ate bw'ayambala n'emimwa n'agiteekako lipstick n'abaana be bonna ate tebalina mpisa nga bw'omulaba ze newuyinza n'okwewuunya otubuuza mukwano kyobulaba nze saagalira ddala baana bange kuzannya n'abaana be basiibe mu nnyumba oba bafiiramu bafiiremu naye nga tebeeyisiza nga baana boyo ezo empisa singa zinajja mu baana baffe tunaakola buli muze guliko oyo omukazi n'abaana be mukwano tuddemu tusabe osanga ne mukama anaawulira essaala zaffe ebyo ne bitatutuukako dafin genda mu maaso n'essaala Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. thy kingdom comes, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our Sebo, musibe mutya nno bonna bulungi Sebo, osiibye otya Sebo. mujebaleko Kale Sebo, naawe gyebale Sebo. akasana omusana gweme mulagoba agokugokufe Olaba kye nagamba kati omukyala agenze ono akomyewo nkugambye eyo ennyumba eringa etaliyo ya musajja buli waakomawo ebanzigale asobola okulekera wano naye takulekera kisumuluzo omusajja asirikidde ebingi omukazi ayeruka ggwawo akasajja akaddugala lwa musana ogenajja
madafe ntata dafe so mensa akunyamba n'ebintu mubimpereko omukyala bw'abaako kale sebo nzireyo nange bika ate byendetenkanya kale nyanziza kale sebo sajja wali nyennaku esekerwa neno yennaku gyatuulidde ebintu obisekera mu busekezi eddala dafe nikiyitawo omukazi ayeruka ggwawo omusajja addugala lwa musana kati nazzeeyo ne wali wajja n'atuula awo ne gumuggwerako tusabe nnyo ngera bwe tubadde tusaba mukama ajja kuwulira essaala zaffe ennyumba yaffe gwe tuve ku mizigo